ebyo ino kola beruweru tujja kujja eyo mwezi ogwo tujja tutambuze ensonga mwezi nga gugwaka 22-23 tujja kubaawo ekasana tujja kuzanya omupiira tujja kwogera ku nsonga nyingi eziko kukabasanya abaana ate n'embeera n'abawala abato abataneetuuka ab'engeri bayingidde mu nsonga z'obufumbo byonna tujja kubeerawo eruweero mu mbeera P7 ennaku z'omwezi nga 7 temwakyudde ennaku z'omwezi nga 7 ekittante gwe tujja okubeera abagenda okutula P7 nolwekyo ab'amasomero ekyo mukyeterereze mujje ku bwereere okitegedde naye abanayagala okwetaba mu kwiza eyo please muli baddembe okujja okwewandiisa mujje wano muboze Miriam namba ati headmaster tulabe abaneetabawo mu maaso n'abasomesa abakugu tujja kuba nabo ennaku z'omwezi 7 awo ekittante bulijjo era tuba n'ebbinu eryo nga tusiibula abaana ffe ate bagende batule era abaana kibakola bulungi nnyo kubanga amanyi engeri y'okuddamu ebibuuzo ebibuuzo byamuleme mu kibiina naawe omusomesa ojja n'olaba abalala bagamba batya bano be bagamba mulinamu be bagamba betwalonzeemu abalina abasuumuse bo bazze babiyita ebbanga ne bakuwekisa balina nugu yonna lwaki tebakuyamba ffe bakuleetera ku mmeeza buli muntu n'afuna omukisa kasita weereeta si ffe tukuleeta gojja bya bwereere tebakuggyako akasente side eyo nakoze ne mama blessing dollar n'amala waali ayambadde navy blue. Yeah, how you doing? Natuzaako kakyako. Wasuzotya. Sikale kambereho mukazi omuganda. Esibe kya nosebo. Bwoti muganda. Esibe kya nosebo. Wasuze. Wasuzotya sebo. Muje baliko sebo. Je kiro. Kubuza kwa abantu bakutabula. Wasibi otya nga ambuza byajjo ate tunakuwa wasuze makati awo osibi otya ate wali ne kibera bwe kitu. Otherwise kinga abantu batafukya afumbya ennyo nyabo batuyigiza mama okufumaga ofumbe nnyo mama oteseza tata babiri bombi obebaza ateseza abatata afumbi abamama leka tinaku zino kikole kiri kitya tewali njagala yogera kusinza ku kiriwo tewali n'okwebaza tewaba yanbadde thank you ngamba munjwe mbate muli tata era kati mama anti era kugamba afumbe nnyo mama oteseza nyeta oteseza nnyo mama ofumbi otesa bakujja bate muli tata nafunako ku maid nga buli oba mmere oba kyo bamaziga munjwe baki balafikula barakallahu fikum banange bulisa barakallahu fikum yakula bulungi nnyo kyali agamba katonda akongere emikisa baraka emikisa barakallahu fikum omwadde mmere barakallahu fikum kati ngomna fikum barakallahu kyoleta abantu nekingira nyumba barakallahu fikum katonda akongere emikisa kukyolese era walizibo kino nyera kitigeza kyo baraka mikisa bambi n'oyo aliwo mugamba bamwita Jamida barakallahu nga akwebaza yebaza katonda abawadde kwasigo wagenze kuyiga nodda noleta bazira biba bijja buli kiseera katonda akongere emikisa katonda akongere emikisa kyalinga ategeeza kale munange wojjidde ebola no ndatufukidde tabu omuntu ngaalabye bannange ngambe saba kiri kirime kuba omuntu ngaalabye kubanga bannange sagala kiwunyiriza kati balabule va mu by'omuntu alabye twagala baga bannange bino si byakuzannya abalungi tukole bwe tuti tokola mputtu okulete tabu amazzi ago mwatambulira ne muntu yezo nti byonna kakati abakedi kitoka tekyali budde bwakwonona lumba akedi abalina akedi bananyini akedi omusajja ananyini akedi watataddewo bikola mwekyange temusirika kubanga omuntu omuyekka waaki agenda osasanya akedi yonna bannange sagala kirowooza kati ekisinga bwowuliranga omuntu omukuluma omusujja gukuluma genda mu ddwaliro totufaako tugenda mu ddwaliro bwolaba munna amaaso gamyuse bitategeerekeka talina kyanyu kimanyi bulungi gamyuse alabika agweddemu n'amaanyi anafuwa genda mu ddwaliro bo bajja kukubulya tobuuza muntu yenna tonywa ntangawuzi ebola taliiko ntangawuzi etaliiko niimu simanya bitwalunga atambula n'emazzi agabuguma nedda genda owulire emimiro gikugira genda kaakati bw'owulire okudduukaanira nalwo genda kati ate ogenze bwala tewali yasirika anti ng'atidde nababeeramu ate n'asirika kati mumulaba amaaso gamumyuso gendako buddwaliro naye tomukwatako mugambe genda oba si kyekyo yita ambulance tajja kunyiigira ekyambulance kakati amanya ambulance weziri enamba mutandiko zikwata ne Minister of Health obanga omanyi nti enamba ya ambulance yeno kati mujja wano mubuwedde muzirange tubyanguye bannange tulinda mbeera eri mugijjukira naye nga ekiriwo kirigamba nti ebola okumanya asaasaanya ennyo mu Uganda ku mikutu gy'ensi yonna kati kwetuli nnyo nti kwali ebola yeeyongedde asse abawerako bagaddewo amasomero agamu emubende olw'okutya ekiddako ate abantu basanga nti bire wali ne gundi ne tukulaba bire yeeyongerayo mu kibira n'asiiga ate abali eyo kati bayigge bataddeko poliisi
katola bebyoyogera olunavanga abasajja bagamba Uganda temuyingire ejinti nebula tatera nnyo tuganya batugana kungana naye nga tatera nnyo tuganya ebula kubanga yoka egundi ekizigundi bayiningi gitakwatira nnyo mu bigundi ebyo naye tebatera nnyo tugana tebatugannako mu kiseera mpozi ogenda emaka kwe baagaana omwaka ogwo naye nga bambi ebola ye mungi nnyo malwaliro alina obubonero agende mu ddwaliro okuba akabonero k'omusaayi ke kasembeera bwolaba agudde eri ng'agulina please oyo ate temumusemberera n'akamu n'akatono tekigaana nti osobola okuvamu omusaayi olw'ekira naye olw'embeera nti tetuyinza kumanya kiki temumukwatako ate mumweziikira ate sente bagenda tusaba sente ogenda kunyombera sente ate obulamu bwamwe namwe bulugenderemu sitooka olabe nti owaya ani atuyamba munonya ambulance ekiruddu mpulidde ekiruddu tight kati banywezeza buli kimu kiri clear awo mukoze bulungi kakati abantu abafudde 18 bangi babadde babiri wiki ate omuntu bw'afa ebitategereka poliisi temuba mukwatako mulinde mutwale omulambo gwo mu ddwaliro bamugulekaawo bamale okuyita abasawo emubende kibi nnyo mwenna musabibwa okufaayo nnyo mukole ensonga eyo bwe zirina okubeera era abaakamufuna bali 23 abala 16 tebannakwasibwa nga ate balinaana abamulina kale ekyo nakyo kyetukola bubi nnyo n'olwekyo bantu baffe mu ngeri yonna gye tuyinza okukola tulabe ekyo nga ate tukitereeza mangu nnyo nga obudde tebunnayita ebola ono bulwadde buva mu kulya enkima baali enkima abeeri naye kati ono baga ebola Sudan naye ng'enkima abantu baalya b'ennyama yaabwe ekola ate amanya nnyo mu bisolo akavirus ako kakati ate nze mmanyi nti abakongo abo waliwo ebaddukira ne bajja mu bungi nga balwana entalo ezo nendawula baddange nga bazze nnyo bajja n'ebifo ne bijjula toileti za kampu ne zijjula mu lunaku olwo nzijjukira bulungi kakati netugamba nti ffe nga tuli bakisaafe buli saafe tuyingiza ekintu ate basalinkiriza mubasenza mangu bantu bafaana balina ekisa e Uganda yo bwakyo oyo atunda ettaka ku speed n'aguza omuntu gw'atamanyi gy'ava omanyi nti atunda ettaka tabuuza ebyo bibeko n'ebyettaka Uganda nayanirizi besanga bwesanze mu restaurant obambi omukyalo oli mumwe ku mmere alina omwana akana kakikasula newange kale ogwo omutima mulungi naye naye kakati kyekizibu bajja ne basenga mu bitundu ebyo ne batanda bamu bajjanga balimi ne bayambako okulima ne basiiga abantu n'olwekyo ekintu ekyo ndowooza mukitegedde bulungi ebola bw'aba yeeyongedde kati kibi ekisolo baŋŋambi waliyo cases wali abaddukiddeyo kakumiro alinaanye mubende waliyo Kampala tebannakakasa okusinga kuba kugu naye nga bakyatulesinga cases ezazze muno nga naye bwokimanyi kibuga ate kyekireeta kyegwega nayo waliyo kakati mwabatudde mu basi gendera gotudde naye waba yasimula mwe siba kumimwa genderera buli kintu koloza nekisukka abali mufo by'olukale nga amasomero bambi mutuyambe kajiki mukateeke mazzi ayoza tooyi gwe bateeka kukoza tooyi oba abaana ne bajoza headmaster aji buwembo manyi gwe wakikoze mugule jiki muteeke mu mazzi tooyi ezo bazuuze gwe wogayira bwoti nga bosi w'ekifo bizibu byereere gwalina okuyimuka kati nammwe nibagamba bali mu kintu abamakanisa mubende bagambe bagaddewo amasomero kakati bwe mba nkyogedde amuntegedde somero teekawo jiiki okwewala embeera yonna omwana yenna omubwati akuleetera ekintu kyonna ekyeso ne kiyiika izi nga tebanazimalayo tamu ebeeweye eba teweeye kakati tereera toileteza olukale woteeri makanisa mizikiti kajiki mukagule mukagatte mazzi gebozesa akawuka ako tekabeeramu naye nga awayitawo nnyo awagenda emmanju eyo kubanga ffe nogyoyidde nositama muli wabadde kakati jiki abooza tooyi abakola ku ki byonna byonna ebintu ebyo nense kusobera kati ate abajiki kati bebakola baludde nga bakiriko bannanga basanitayiza olwo bafukira sanitayiza naye kyaliwo kiri mu nsi muno jiki kyemmanyi nti kampuni abadde amuteresa ebbanga kampuni emukola ano bagiyita samaka omulala ava Kenya samaka abajiki mukama yasudde wammwe aji matovu yakola samaka jiki gyali samaka jiki ddala ne samaka bulala bombi bibiri bitaji entero zitukola bulungi amalwaliro n'ekyo muzikozese masomero mbalumiriza kubanga kati abantu baffe bonna bali eyo bonna buli akuŋŋaanya zongambe ne restaurant abantu babeera mu restaurant emmanju abasa kampuni mwina abantu olusi basula nayo gye banaabira
gye bagenda bannaffe mutuyambe embeera ereme tutukako ojjukira nti empaka za masaza baziyimiriza twali tuli badde abagenda okutunkira eyo ne bayimiriza kakati bijja biyimirira mpola nga byakusaaga naye nga si byakusaaga kakati mu mbeera eyo twagala ate tumulemu katono tudde ne kakaawa kaffe n'olunaku olwali mwatuwadde ensonga zammwe nyingi jojo mwateeseza abantu balina ebizibu katuwumulemu tudde ne kakaawa kaffe kemutuweereza olunaku olwaleero kakaawa mu kyenkya nga kakutuusiddwako Prestige Magellan. nga 22 tugamba mwezi genda baba Oktoba gwe tugenda tutandika week eno Bukedde family tuliyeyo bukedde ebizibu yosembeza fe tubyogera ku mpewo ne tuweereza abavunanyizibwa ogw'omukisa ogutegeera kati ne banalwere mwe mulidde empanga gye bazala kigobero nga 22 tukera bukezi bamuzaala wantula kakati mukitegedde nga kakaawa kaffe katuusa kuba nafe aba Prestige Magellan oyo omuteeke mu buugi siga ku mugati siga ku kyokulya kyonna oba buto bukubuze sikisa era ojja kuba nga kikoze bulungi jjukira balina sabuni jama balina n'ebintu ebirala bingi ekibiti so liyo kyekibiti ekikobato owulyanga olugero genda okiguleko buuza sente zezimu nga kiri nenga advantages mpitirivu mukyo gwewedduuka gwagenze ku dduuka kisabe eyo so liyo ekibiriti then gwagala kisubula genda mu Chapa General Enterprises wali mu kikuumu ne matundiro gonna gyebiri bibatuyamba kano katutukeko era omukulu ono ya ansonga zibweziti enamba yokuteesako gwe ompya 0-3-3-7-8-7 mulimu abatamanyi namba eyo eya studio 0-3-3-7-8-7 kizibu kikino nga gwogenda okimalawo onagamba nti nno munange omukyalo ono yayagala mukozi wa bba kitegeeza bbawe owawaka yayina omukozi gwakozesa omukyala ne siku mulimu ogwa ku mulimu ndowooza wali whatever omusajja omukozi kasita aba mukozi we kakati ye munaye oba yamukuba oba yamusendasenda abantu babayo n'emize gyabwe nga tolina kyamukolera otali wennamuŋoona okuba kiki okumukuba nga amatidde okumatira kyekituufu okwegomba okwegomba namwagala kati mukumwagala munaye okukakana nga ate ebyokwagala obimanyi tokisigaza wekka abantu bakulengera tulinga bamulabi iyo simukagoli banaye ndabye bubi ate omu ku mikwano gy'abantu abo ye yaloopayo abantu bano omusajja nebimugwa amatu nagamba oh my god omukazi omulala antira omukozi omulala omu nalopa ewabba banabifuna kakati munange bwe yamugambako nagamba yiyi oyinza okyokukola bwotyo mukyala wange lugwe njagala bwati ebbanga lyonna iki kyesikola lwaki tewaŋŋamba omukyala yekyanga sebo n'abatandika omukuba omugongo mubitegeera basiba abafuluma ne banyabo n'atandika omukuba omugongo ate teyalwawo n'asiba ebibye n'agenda kakati omusajja nagenda okwetegereza ng'omukyala yagenda ng'ayagala n'empapula za pikipiki ye empapula eza pikipiki yagenda n'omulimu mufunze bannange omusajja yambamulekera ebizibu bibiri oli yamuyitamu kuyitamu kyekigambo ekituufu yamuyitamu nayagala omukozi we ali nayagala n'empapula za pikipiki takwata omwami oyo yagambye amanya nze Robert M mubisomyawo mukyala wange yayagala omukozi wange nga mwakaweereza jakasibira kale gye wamujja kale owoluganda lwe kale mukwano gwe sooka obenga atuukayo omukozi akyaliwo era omunoonya omukozi gwe yayagala nga nze namuleeta ng'era akyali ku mulimu taliiko naye yonna gyasa olina banna abamumanyi kubanga mukwano gw'omukozi ono eyamugee nti gundi nno munnange agira bwati ne bwati ngamba atukozesa abo nyino mugendo mugandi kadi z'omusajja muzizi mugamba mpe kadi zange nze biri nabivaako yasalawo kunde kakali nali simugoye na mugo olala engeri gyakolamu ebintu alina obugumiikiriza bwolwawo okujja alina obugumiikiriza bwolwawo okudelivaringa oba okutuukiriza alina obugumiikiriza bwolabanga nga omukyalabanga tali mulayini eyo era tekimukalubiriza kubaako weyeetasiza katoliiwo anti gwosalawo nasobola oba siisobole bwobanga olina engeri gyosobola okudda dda kati oba ofuna weetaasiza maama kadi zange obbazaaki ayinza okuba apakira tamanyi bw'otuuka tobiraba nti si byange kati oddate kati yaswala buswazi n'akalaka naye kankole kino atakulekera naye tomuleka naye kaŋŋenene kino kubanga oli aba aswadde ate lwakuba lava ebaziba amaaso mbina abakazi nga babbi
ngira ye omumanyi ye alina mwengalo ne ku kyalo bamumanyi ate obubbi buyinza okuba si bwe bwakuba amatooke naye nga obubbi obuntu bwabba obutonotono mpale esente azisokoddemu kino akiridde esente takudde mazima aziridde enjawulo era buba bubbi kituufu omulekedde emitwalo ebiri ate tegyamaze alidde si bubbi ezo azimuwadde anti ŋŋamba yogera nti tezaamaze ndazikozeseza nenkola nebamukooti togamba tolimba olwo bubbi ate tubulungi yakikireza abantu okudda ebinene oli mukwano gwange ompadde yetaano lwaki oŋambye ezakukola kino ate tezikumaze oba ozikoseze ogaziweddewo anti mbamanyi ekolayo mulimu abantu nga otamuyaaakati kyogedde okuyaaya obwo bubbi mugumu afuna kati abantu bangi babbi ababba ebitono ebinene byetukwata naye abantu bali awakaabo babbi bubbi bwamu kakati ono teyabbye wama mbadde kugamba musooke munoonyereze n'ensonga ezekira abantu tunule ewalala muzibuusa amaaso nemunya banange omukazi nayenda kale si kyesimuwa mwogera nyo ekigambo ekyo nkiwulira ki kyesimuwa okakasa wala yamba oli akubye essimu muyamba omusajja kaadi ze bazitutakola atya oba agenda ku poliisi agiripotingi nti yabula agambe zaabula aziripotingi muzaabula kale agenda alipotingi kaadi zaabula bayite ku poliisi afuneko akapapula mukataliiko fufu nja kulaba nga kaadi ekomawo agende wali kikyanguwa sokalipotingi lost card bajjamuwamu wikisinga ziizo azitange bazirange mawulire bamukolere kaadi zendala mama shabra yetondera kataliiko fufu mukazi yadda wangi sebo esebo esebo agenda kyo kyonna ekireba akazi okinuna awantu omujji olina okuba mu maka ge yakuliramu biki byonna naye bwojjaawo bwoti ate omuntu olina omukazi asigala mukazi alina okubeera nga yeeyisanga omuntu omukazi anti siteeka kubanga abantu nagamba bava mu musajja njabusaje nagamba wangi nyabo bulungi oli otya ekebola okwegendereza eyo gye muli yatiisa omukazi yatira olw'ensonyi naga ono nno omukulu bwankwatirako mayinza okuba onzakulopa ekinaga nawuliddeko nti olina wangi wekumusalamu kamya yoyusi yego wa difensi olima kakati omukazi omuwulidde oyo kituufu
kasaulidde kwali nnyo bwana makanga baweereza meseji era nga bwagambye ebimu obireka watolowooza aba agenda gikosa ki ennyo mukama akuwa ebirala tutena kadi mukama akuwa ebirala obaleka omuntu omusoma ate abantu bajja ne bagwa mu mukwano ngenda kati ngenda kuva ina kido tutandika obulamu tujja banajja ngagala kadi ze nga tomusaba ssente ne bakanda ssente kuleeta kadi abantu bakola ebintu mu mukwano kadi twazudde wano zileta ssente tekako ssente bwezi kizikuwe nga yoli yabikola yasigudde omukazi ne kadi azali naye kyesagala mbuse maaso kwe kuleka gapu zibeerewo mu mikwano gyammwe relationship zammwe temwogera ne bagamba okwogera kuyamba mutulekaako mubuze maama namuga ebintu mbituusa bulungi mbikola bulungi neyisa bulungi olaba ndeeta kuteesa naye nako okugoba saidi eriwe basi sinamalayo bwaba tubikola bulungi nga mulaba nti mbikoze ntyo bulungi nkole ntya emubende katugendangayo nnyo gendangayo wakiri buli ki mu myaka biki ono ogenda ekindi ati olina okubalansinga ebintu byonna obyagala nzati nkubuulira empaka bwe ziyitirira byebyo bibaamu gapu ebaawo ebizibu ebijja bingi yogera nti obufumbo bunneme muneka nteme nga lwaki bunnema abantu abalabasobola abantu babeera ebweru kizito olina amala omwaka nga takuba ssimu omala nakuba buli lunaku omala nakuba buli mwezi tewali njawulo bannange tubeere serious buli bamutayogerenga nze mbabuulidde ekintonde kyawano olaba oli abba obuwumbi bubiri nasigala nabba obulala busatu n'obutaano kakati oyo abaono omuntu omujja mukimombasa omumanyi nenyina ku kyalo bagambanga efamire eyo owuzajja kulinda faayo omuntu oyinza kwasaganya omupiira gw'engeri gye wagufunye mupiira gwagujjidde ku heda agukumire ku heda bwe gwagujjidde ku kigere kumira ku kigere kwanye muyaye mukumire mu byabuyaye olagamba banange tataseka nga tubeerawo munange tobeerawo mu nyumba ntyamu kati olinda bide bakugamba ate oweefuula oli bize omumaka nsome sajja omukozi ate simukozi obi mugambye amuleke oza atutte nnyoyo era bijja mulema amwebale kuweereza nze Katongole Matiya Kabundi Sembabule nagamba omusajja oyo ateekeko mbega omukozi waabwe alabika yawasa omukyalo oyo bwamubula atwale ekifaananyi kye ku poliisi aginnyonnyole enonye omukazi omujoozi oyo Dora eggulo wasulidde kizito kale munange nabadde n'ebikute omukazi bwafuuka omusota mwangwire ezo kaadi yaziteeka dda mu banka n'ekirala ayagala kutandika bulamu n'omusajja oli omusiguze dduka mu URA okyuse kadi magezi gago gatandise okuyingirawo Siraje ne Dora mwebale ekwereza nze Haji Khalid Ejuba Sudan omukyala amwesonyiwe agende kuba amuleka agende kuba mubi nnyo nange kyekugambye nti mwesonyiwe ebitalina gye yamujja kakati bano betufuna tukalabise bulungi kawanvuye katukudde nakatwaleeka nekafumba tomanyi waabo waako kakakutukuliramu nayo n'okategeera mubayimirize nnyo mwebale okutuweereza yebale mukama abukeseza leero omukyalo oyo yakola bubi nnyo okwenda ate n'akikola n'omukozi w'omwami we kikyamu kale embadde nteesa azeeyo kaadi za pikipiki ezo then bw'aba aganye omwami agende mu mateeka okwewala ebizibu ebiyinza okuddirira okubya Ebola era buli muntu na buli maka jiiki yandikozeseddwa nnyo okubanga ssente ezo ez'empapula ndowooza nti nazo ziyinza okuleeta ebizibu mu kusaasanya okiwulidde ekyo Julius sente zokwatako nazo zirina okuba obuzibu mu kusaasanya Ebola Julius ali Johannesburg hand money oba tambuliza ku simu sente akacyayi tutumbudde Wekere TV mwebale kutuweereza ze Izman Lutalo Enzizi ono emotoka ya Sentebe w'ekyalo bagibye atipa eya Zaidi kasa eya Zaidi kasa ekasana tipa ya Zaidi ekasana bagibye nkya ya leero omusajja w'erwengo yatuganye n'ebijambi ababalabudde bawandikidde egundi webale nno musajja gwe namba bamutuweereza ebifeeyo kati banairo singa tuwadde namba plate ya tipa twandigira nze mangu gyetambulira polisi n'egibakirawo tipa ya Zaidi bagibye erwengo weereze namba plate ekyo kimale tipa z'omukyalo ziyamba abantu mu kufiirwa ne transport bwagibye genda eri naawe mukyalo tipa ze balinyanga bagenda okuziika tugibye yeyamba okusime tipa ebimotoka ebikadde ebiyambe mu byalo kyekitika abantu kyekireeta enku kyekireeta amazzi kyekireetera obusenyusenyu akibbi Uganda olemwa abantu bakomya bannaabwe bannange kati owagimanyidde nti tipa ya Zaidi ekola ku byalo nga 7 era n'agitwala yetambuza abantu nga bafiirwa tutwaleko wali tipa ya Zaidi agibbi ate girina okubanga nkadde
kakaawa kaffe katambudde osobola okusiyanga otuwenda 0772 abantu bakola ebintu nga naye weewuunya tipa yebayamba kati mujiddi ng'emulemi ate ananagibwa ogitunda wa tipa tipa ya zaidi banaezayo tipa alaba ku tipa ate bagimanyi tipa ya zaidi wereza namba ya tipa ya zaidi oyo tagenda gitunda alayi eriwo engege bagibidde ku makyagala teri parking kale katumulemu katono tudde n'amawulire gaffe bwe biramutuweereze tujja kubanga tuteesa mwami ndozo tegedde genda mu URA kati ekibinze mayi mukazi lwaki tomulopa tewamuto wakyala waabwe mateeka geteeke epya ery'obufumbo nno bannange mwe namba alabula abakyala teweesigiriza musajja oyo akuzaddemu abaana yajja ewammwe okimanyi nti ensonga bozita ku polisi taba mukyalawo nawe omusajja kanusika munda ng'atambula bw'ati agenda kugula ebintu abole tebagi naye babaana bageto babeera bwe batya kuyitako ng'alinga etangaala ne munda ate oluusi eyinza okuba obuwuzi bukunjubuse ali bwereere anoonya esumbusa za mwana agenda ku ssomero discipline banne mubeere mu gundi discipline yatuletedde bayika yaleese kale katumwe waziwona zira simanyi nabira kibikuleegera ki kakaawa mukyenkya nga kakutuusiddwako Prestige Magellan. tuguse ate namuli gaffe buli gwanga tegere kye kigenda maaso atase bati ate atugenze omwana muwala ayitibwa Rita Dominic ono nkugamba nti be bamu ku baana bawala abatikirivu ennyo mu Nigeria bwe kituuka mu sinema adden sitekayo omukyalo ono mu myaka gy'ekyenda balinga basatu Genevieve Naji Omotola Joled ne Rita Dominic nga batabu nnyo nga tolina wakwata kati gwe ngamba yali makati oli ujambo emyaka gyabwe era gyagala ofaanagana ebiseera byabwe bayola ku ssente mu Nigeria va ku byaka kati abo abaana bakolanga ssente era nga tolina kyobagamba era nga olaba oti TV nga kulikenshi Nigeria nga tovaawo kakati Dominic oyo alina emyaka 47 bambi ebbanga libadde ligenze nga banne bonna bazaala ku baana embaga bazibakubye bintu bitambula bulungi jjukira ssente bafuna kisitaba abaana balina obulamu nga ne private jet eriwali sibakuzanyisa nga bikulu nnyo biranga bifu nnyo oli alisaidi eri yomu myaka je yalina abaana bana nembaga zaggwa akati ndoza akabali myaka 27 mufumbo Genevieve Naji ye alina omwana omutazangako naye kati ye atandika kuba producer awandika n'abawandisa abamanyi mu America bagatta nibajja mu filimu ey'amaanyi kakati ono gwe kugamba Dominic emabega kawo yayanjula naye ng'omwana yali abuze mukama yabasaasidde yawadde abaana abalongo n'omwami we yawadde abalongo at 47 years basebo ne banyabo togwa mu maanye bweza abalongo bawala babazalidde Bungereza era kati ekiri ku social media ya Nigeria epanange Nigeria ene ekintu kyanjawulo kati bogenda mu kibuga Abuja ye capital city yaabwe very organized bazimba ekibuga kipya abantu bayi balala waliwo ne state ezimu za Kaduna ne baganda abagagga Lagos ate Silamu kiringa kivulu kibuga kyakula ne kibeeramu enzigo ate Niger ne kigira Niger ate lirina neighborhood Niger nseri nanyi n'engeri Nigeria Nigeria singa kuba Niger okuba bulungi naye nga waliyo ebitundu ebyebyalo ebyabalimi waliyo kikati abo bayinza okuba bali mu Kaduna eyo babeera abagagga bagamba nti kati chief etira chief kigeza go isuse mu byobugago bwa buli baba inase nyonyi nga 5 ebinga zizenga ddala zibye kati kwekanga weziri nokutambula azimba bwate ngoyerwe kigoye bakitawo gubada kinyenya mbwate kati yakirizibwa era bamuwe ekitiibwa bairi bawo omugagga ekitiibwa abo kiri omugagga wewe ekitiibwa nengere kimwese ekitiibwa yakola nanga nokubanga omugagga kabakuseri kakati mulaga gamawulire omukyalo oyo yafumbirwa omusajja asobola kuba osobola gamba nga atwala New Vision I know popular Nairo atwala say yawa ne yaffe popular in Nigeria atwala bingi akolera ne kati oli nanyini ddala kati ye mwami we kale congratulations side kale nga tuvudde tugenzeko mu ggwanga lya Ukraine bannafe ate babaluse butuba nono tebajja kutereera president wa Ukraine avudde n'alajanira amawanga nga US yamwadde ennyonyi naga mwakoze bulungi ne Putin olunaku lwajje ennaku zino bbiri Putin alinga eyagwa eddalu yagambye agenda kukwata ku byokulwanyisa ebyomutawaana omusajja yavudde n'ategeeza nti bannange omusajja oyo byayogedde ku luli ayinza okuba yabyogera ng'asaaga
kuluna ayinza okuba tasaaga kuba twamuleeseko ekisago ne tumugoba mu bitundu byabadde awambye temusaagisa. Nolwekyo mutuwe ebyokulwanyisa nga bikisoboka, mutuwe ebirala kubanga kakati luno byetugenzeko biyinza okuba byebya ddala ku Putin. Musajja Putin mumanyi nantanywa guteeka kakati ali mu maka g'omukyala naye agaye ku luno ayinza okuba tasaaga. Nolwekyo mutukolere kyemusobola kyonna, ayinza okujja n'olulumba oluyinza okuteeka ensi eno ku bunkenke. Amagye ga NATO ag'amawanga agagegattira mu mukago ogwo gavudde gategeeza Putin takola ekintu kyonna ekityobola ennwana ze bakkiriziganyizaako, ennwana ezikkirizika mu UN Convention oba nkiko z'amawanga ago amanene oluvannyuma lwa Sematalo bakkaanya bwe tunaabanga tulwananga entalo ki ekinaakolebwanga ne bawandiika olukangaga lw'ebintu bye bateesa nti omuntu anaabanga alumbye munne bino tabikozesa, bino tabikozesa, bino tabikozesa nebyatalina kusaanyaawo. Kyebalowooza nti Putin ate kati ye waliwo byazaasaanyaawo ng'amalwaliro, amasomero mu lutalo luno. Kakati batya nti ekisembayo bakino ekyasoose yakikoze, ekyobutakosa byakozesa byagaana taakikole, naye bw'akikola ebyokulwanyisa ebyo byamutawaana nnyo. Tebakuba ekizuka kimu wano kisinza okulekawo fumes oba omukka ogw'obutwa nga gujja kukosa Naalumanya ne Saalumanya gamba nga boolaba Ebola kati naye nga gwo mukka buli muntu awunyako ngokka oba n'embeera bwetyo. Kakati bagambye omusajja n'antawunyikamu kati tazanya ayinza okukola ekitiisa batoze links bategeezeza. Naye mu kiseera kyemu eri mu Russia nga tuwulizaayo yo abantu batandise okukulumuka nga badduka mu Russia nga bagenda mu mawanga agalinaanyewo gamba nga Cambodia, gamba nga Kazakhstan, Cambodia, Mongolia n'amalala agalinaanyaawo naddala abalwana ku ntalo. Kubanga Russia ezzenge lwana entalo nnyingi ate eggwanga libadde lirimu eggwanga ddene lirina amagye mangi. Kati muze mulwana ezeeno muwagira abeeri mulwanya ezeeri kati bonna yazirwanako nga mukugu bamugambye akwate adde magye nga bukwakulizo tewali gwe basanga ng'agaanye kibonerezo. Etteeka yalikyusiza nolikyusa Putin gwe basanga agaanye bikibi nga bizibu nnyo ebyatere n'abazadde abamu okukaaba ne kati banaye abaana baffe nga baga mulina okugenda teri kulekulira teri kugaana teri kutuuka eri kukola kino nekyo n'amateeka ne gaba makakali era abaana batandise okusiibula kwabadde bafuna ssente z'amagye batandise okusiibula abazadde nga tugenze tudda na buwanguzi naga biri ebyokusooka okusaaga tubivuddeko magye emitwalo 30. Kino nno kyekivuddeko abantu abamu okuddusa abaana baabwe n'abalala ne bagamba ekinaddako kiyinza okuba ekizibu kati olutalo luyinza okuba nga bali Amerika yayongeddemu amaanyi bayinza okuga nti Moscow esaala nna bayinza ogikuba nti ebizzeewo kati birabika nti Moscow olukwe lulaga nti abalwanyi abali eri mu NATO bayinza okukasuka ku Moscow ebikompola nga kyekyasaliddwawo mu ntuula z'abo abalwanagana ne Putin. Kati abantu bo bagawulidde amawulire ago era ku nsalo ya Russia emmotoka zirabibwako nga zikulumulukuka zigenda ne Putin yagaye temulemesa muntu yenna kufuluma ggwanga ayagala okuva mu kibuga Moscow akiveemu mu mirembe naye ng'olutalo lulina okugenda mu maaso. Kakati no byebyo ebiri eside eyo mu ggwanga erya Philippines omuyaga ogw'amaanyi Noru gulumbye ebitundu ebitalimu ne guleeta okubumbuluka kw'ettaka era abantu abawerako bakoseddwa n'abamu n'okufa. Omuyaga guno ogutambudde kilometers 185 ku speed gulese abantu nga bafumya myejje. Ennaku zino emiyaga egy'amaanyi gigenda mu maaso ku gayanja aganene era gugenda gwonoona naye nga byonna baabitulabula tembeera y'obudde ejja kukyukiramu ddala. Nga tugenzeko mu Japan, eggwanga erya Japan okusika omugwa kukyaliwo mu kuziika
bali bagala muzika naye ne bongezaayo olw'okuba nti Queen yali afudde ate nga tebisobola kukwatagana bulungi ekyo nno ne bakiyimirizaamu katono. Wali e Kenya ekizimbe kigudde eri mu Kiambu State kibadde bazimba kya myaliro 6 kigudde ng'abazimbi bazimba era obutasalako. Mu Tunisia okwekalakasa kukyagenda mu maaso ku nsonga ya mmere, bbeeyi ya mmere n'ebbula ly'ebintu era ekibuga Tunis abantu bakeera muli kwekalakasa bagamba embeera bayinze ebintu tebikyagulikako bakoleza ebitooki. Jjukira Tunisia eno emanyiddwa nnyo mu kwekalakasa. Ojjukira edda ddala myaka egiwera abaana yekalakasa nga talina mulimu neyeeyokya era mu kweyokya ne kuvaamu President Mulamba okusuulawo gavumenti n'adduka gye yafiira mu buwaŋŋanguse. Ekyo ne kisaasaanya okwekalakasa mu mawanga ag'Abawarabu awo wonna. Twagenda okulaba ne Egypt awo Mubaraka naye bamuggyeko Gaddafi naye n'alugendera omwo. Kale Tunisia emanyiddwa nnyo mu nkola eyo ey'okuwakanya ebintu ebimu ne wavaamu obusambatuko obusaasaanira amawanga naddala ag'Abawarabu kyali no kitambula bwe kityo. Nga tuvudde tugezeko mu Iran era nayo okwekalakasa kw'amaanyi nga abantu bava ku nsonga za hijab era kwekalakasa tutambulidde ennaku eziwerako era President Rais agambye agenda kukwasaganya internet yaziggyeko buli kimu yakiggyeko naye nga abantu beremye bali mu kwekalakasa okutasalako. Digamu ku mawulire tukujjidde ebweru w'eggwanga katuumulemu katono ate tudde n'ebira. Jjukira abeeruwero tujja ennaku z'omwezi nga 22 awe kasana mupiira kwogera nkola mudaala tujja kubaayo ffenna tujja kutambuza ensonga ezo tumanye ebizibu ebikwata ku bantu baffe. Naye oba olina ensonga yonna genda ku mukutu gwaffe gwa WhatsApp 0772481593 otuweereza obubaka obwo sobola okubeera nga tuyamba abantu. Deputy RDC Hoima Bwana Hassan oli otya emboera bwe bali gikwasaganya atiba ogamba ki wekitiibwa Sali namulabyeko ng'awaayo embaga ku luno nagirabye endala nakyo kirungi mukadde waffe oyo. Kale tumulamu katono tudde. Tukomyewo ate kubifa mpapula z'amawulire nago tusobole okugategeera ebintu nga bwe bitambula. Bukedde yafulumye dda, Bukedde ajjudde bulungi. Jjukira olunaku olwokubiri abeeramu omuko gwaffe ogwa senga asengeka ensonga n'aziterera. Bagambye batyo okuzaala abaana dirwe muteesa okufuna ezzadde mu muwendo ki era mwetaaga mwetaaga nga mwagalana. Senga addamu ebibuuzo by'abaagalana baana bawala abanoonya ababeezi nabo mwebali era senga addamu ebibuuzo by'abasomyaga mukyala agamba mu ngeri yalina byayogera wano senga amubuulidde. Ate era mubateesa abalala mulimu bano abalala agambye atya obungodeera bapasita bwe bateeka mu kusaba bongera kuwuniikiriza muno muwala Nakibuga Sandwa bwagambye abaana batwale bakulire ewaabwe. Senga bwati bwagambye omwana yamubuuziza ekibuuzo ku ky'abaana nga omukyala yabayina tabatwalayo waabwe nagamba abaana mubatwale bakulireko ewaabwe eri ebudda lwa taata. Abasajja abawese ekitira baba ne babaagala agee mutukubire ku ssimu ono Rahman Nango emyaka 28 ng'azaalibwa Busoga yazaalako era yasomako nga mu kiseera kino ali mu Buwarabu. Agamba nti anoonya omwami alina empisa eddiini akola omwetegefu okugenda ewaabwe okuva ku myaka 35 paka 5. Essimu n'agibateerako ng'ali eri. Mulimu ono ye Harriet alina emyaka 46 abeera Bulenga era yeddira Mamba anoonya omwami nga Katoliki era oba mu Kristaayo ng'ali wakati w'emyaka 5 ku 6 nga wavunaanyizibwa. Tafaayo ne bw'aba ng'alina omukyala omulala. Tegedde ono Harriet agende tafaayo kuba namba 2 Harriet mukatuliki mu Kristaayo agala omwami wa myaka 5 ku 6 tafaayo ne baba alina omusajja omukazi omulala okwekebeza agambe teeka agala kuba namba 2. Kale abakyala abali serious muliridda wa Peter 27 nga mbeera kira anoonya omukyala ali serious sifa ku ddiini kasita abeera nga alina empisa nga atya Katonda nga mweru yasomako nga Muganda Musoga oba Munyoro omwetegefu okwekebeza omusaayi
amanyi omukwano okuva ku myaka 2 okutuuka ku 23 je myaka nawe giba gimanyira avu naye bannange agambye yasomako ng'alina emyaka 2 ku 23 yasomako nga Muganda Musoga Munyoro muwulidde mmwe kwekubaza omugake emyaka gyatadde mimpi butala naye munoonya ku bantu nti ng'alimu ne ku magezi sitalabiwulira nga bye munoonya bannaye temunnalaba kiri mu nsi kati Ronald agambye alina namwetanaga ndi musu omagezi ono gapima otya ndi musuubuzi mulimu era ndi mulunzi noonya omukyala nga myaka 45 ku 6 ng'alina amazima amanyi okumanya nti ndi mulimi era ndi mulunzi byokimanyi tojja kuweebuusa ate njagala kugenda ku moolo abalimi tebalinnya ku moolo waliwo edduuka lyago kuliko amasa gatambuza bulungi opale bw'abaana nebirabika byakutama kiki capital abeere omuwa sente ezigenda omuwa sente ez'okulya omuwa sente za saluni nga neza renti atozimwa kati kuba mulimu kyo edamba mwakatandika wekikwatayo ngo nebyo ekizito mu kibuga temuli byakatandika amasabe gaba gasaze gaba gasaze oli abagalemedde mu buli namwe abalondoola sente zemuteeka mu bakazi n'ozibala bwotyo temuli bantu balungi temuli bantu balungi nobala emmere gyalya nokyagala bati yenga alya nnyo bannange yenga agezze nnyo amagi kanzikuwate sente nanzikuwe okusinga okugenda mu byobusasa abasajja bannaye bakazi bannange mukole okwambalira eyo leegi yakujjamu ng'olya omukazi alya wamufuna talya kati kasasiro alemedde nakawa lw'amafuta ga mmotoka amatono ag'ebimmotoka tebalina mafuta abakasasiro mugenda kulwaza abantu kati kasasiro alemedde enakawa bali mwezi obuno yekalakasa kasasiro alemedde olwa mmotoka tezirina mafuta amafuta galinnya ekyo kyosaabantu amafuta galinnya kitegeeza bali bongere ka budget akatwala bano bagaana n'oli abatabataita ate ziveewa bazifune ate kati bo bakola ki oba okyagenda n'osanga jjamu n'esika mama abalamuzi ate bo beetereze ku by'ettaka Dr. Mayanja ono ye akola tava mawulire oby'ettaka bannange Pastor Kayanja ye awadde ab'Ekaramoja ttani 10 ez'emmere Pastor Kayanja we balatera nnyo okukola ebintu bino ngaddiza abantu ab'enjawulo azimbye ekintu ekintu bannaye nze nakirabye omuyita wakuno akeedi hoteri ono Kayanja oli kakande n'oyo yazimba ekintu kyenayakindi oyo yasooka mu kintu oyo yasooka mu kintu ssentebe alaze ebirina okolebwa abasuubuzi bayingire akatali akapya n'ebyobutayi nayo babiri kakati musajja abukedde mulimu omusajja akomawo atumbidde abeera nnene ajja azimbye mugamba alina ettabu nga tumanyi nakyamunyizizza ow'emmundu alumbye basajja ba Putin abatwala abantu mu lutalo kale tugenze mu bokedde mu New Vision the New Vision tumuyina era tugamba naye wasuzo Zuukuka pass o level bagamba nti nomunange physics ne entrepreneurship ojja bisangamu ate tubagaliza ebigezo ebirungi kubanga nabyo bisembedde nga musanvu tuli wano kitante gavumenti egenda kujjawo emmere ey'obwerere mu universities n'okusula okw'ebisulo olina bisasulira wulira abantu basulanga eyo nga yakola esoma bulungi naye ebintu nafuna akaweweevu kale bagambe na Raiso ate naye avuddeyo ku byatamaliriza unfinished business kakati owekitiibwa Kasaija minisita w'ebyensimbi ayagala bamwongere obuwumbi 839 mu budget sente ziganye okumala kasita noyo azisaba kati obadde ononya babimotoka anti asaba ayongere eno temumusaba ebintu bingi ensigo simanya biki ga parliament enyongere sente NSSF egenda kuyogera interest rate leero abateka mu NSSF mujja kufuna ka message kayinza okuba 9% oba 11% okubisaamu z'olinayo nga ze bakwongedde abaafuna oli bajja bbawa katini kuba mwazijjayo era mmwe kale bakizito botereka nti era bakizito tebakutereko naawe kakati gobo kyali awo ebirimu gya Uganda Airlines bulijjo muyomba bagiranze bagiranze tekayo empapula gwe mukama asobola okukola ekintu awo noyitawo noyitawo tomanya banange tewakana olunaku mukama lwategese gwe era awayinza okuba wabadde alina otwala ogugwo n'alwala ne bawasalako saidize emubiri n'atajja gwe nojja nepapula zo nga gwe otwala ekifo lumba kakati poliisi erumbye akabinja kabadde katugambye abantu ekawempe egambye naabwe ab'ekibiye mujje mukebere mu bintu byammwe kati ate Mao agambye noonya abawakanya gavumenti abaliredde okukola ne Museveni noonya abawakanya gavumenti abalungi bajje mbateeke ku tiimu eneekola ne Museveni esimu zaabwe azirina
sije yakava agambye abanoozi abafunyi mukyala wali Mr. Simozina omukyala waayo tugenze okuwuliriza basabo ne banyabo naye oluusi abasajja namwe kibatwaliramu okuwuliriza tekiba kibi tekiri musitaani yenna okuwuliriza abantu abakulu zikinazuula gwe kyotamanyi nti abantu abakuze mu myaka bintu bingi nnyo byasobola okugamba mu kiro kimu ne biggwayo naye kakati olwokuba taba na budde tebisobola kuggwayo bw'ofuna kyaso n'owulira ekimu ogwo mukisa bw'ofuna kyaso n'owulira ekirala ogwo mukisa naye kati ebiseera bigenda bikyuka abantu bali stressed olwokubanga bali stressed tebalina nagereega n'abantu nagamba omukyala aliyo yagamba nti nze neewunya bayomba n'abakozi mutunuulire bwagano kikola kikole tambula ogende nze sikyereega nze njigiriza wange nga ye yagamba ye yakoowa njigiriza wange nagamba bamanyi omugamba nalimera watudde gwe ng'omuleka ng'atuula ng'ojja kukola kyalina okukola ng'oleeta emmere ng'ossa ku mmeeza ng'alya nga ye akimanyi nti yajja kukola kati oyo aba akooye kati mwebali bakooye ng'olabye utafuna chance kubira bigambo by'abantu bakulu omanyi lwaki bamanyi ensobi we ziri bamanyi wogenda okukoonera bamanyi lwaki bagaana ogenda mu famire eyo naye oganye okuwulira bamanyi lwaki tolina kukola mu lulu mungi bamanyi lwaki tolina kuwankawanka bamanyi lwaki tolina kutuuka ku mulimu nga wakagufuna n'otandika okunawuza entalo bamanyi lwaki toyina kuzaalazaala nnyo oluusi nga tonaba kugenda mu bazadde bo abakulu babiraba naye olwokubanga tetuwuliriza bye bizibu bye tusanga ge kataliko nfuge tuleeta ze marriages okutuka butawuliriza muwulirizenga bw'ofuna chance omuntu omukulu nagamba ogenda wa mu famire ki madde nkusaba olindeko oba osooka olabe gundi nze ngenda omusajja mwagala tazzaako kirala awo oba olabye kale eyo nga tuvuddeyo tugenze ku bizibu by'abantu twebaza abakutte obugombe emmotoka eziriko obugombe bakutte 733 eziriko obugombe nga tezirina kubeerako ezewaganya mu makubo naye nga abapoliisi mwakoze omulimu mwongeremu amaanyi mukwatidde bakyayitayo ebbali mutuwe lisiti eyani who has the right of way tujja basoma sibansuubira nti lisiti ekyuka n'ekyuka bambasada tuboogere manye nti birojja sijja kuviira kumusindika kataka ate kukole ate anti gwe musango okuwalaza empaka nako abakulu bakitugamba ono oyagala owanga atwalaza nnyo mpaka kukoona wana koona eggaali ng'alina enjaga gyanwedde oba onookola otya kizito nga tutuukira ku polisi kale kakati ekyo mwakikozeeko mwebali pulezidenti webali ensigo tezinnatuuka ekyo tezinnakolako bigimusa byo byatuusi gye birina okutuuka ensigo tezinnatuuka kakati waliwo kino wammanga katukikulopere ekitiibwa pulezidenti ne ttiimu yo mulabe nakyo mukisalira amagezi Jwe wazanyisa obola bano ku basajja uyo musajja wange omusajja lugamba bannaye baana bange bakyazaala era abasajja temugwa ddalu ja nze nga kiri okumuloga nze nja kumutta bayogera okutanga omuviira n'amaanyi era mukagamba kati ate onookola ki nja kukwata gwe okubuza omuntu buli muntu agamba buli muntu atiisa munne n'atalina maanyi atiisa gwe ate kuokutteko tomutegeera kati aba alina omupoliisi gwamanya alina owamagye gwamanya alina gwamanya wa CMI TMI bikibiki bannange buli muntu atiisa munne kaakati bizibu byaffe bye tulina olunaku lwaleero ekitiibwa pulezidenti tuzze tulabanga kyaki bapasita bakola ebintu nina pasita mikwano gyabe bangi abalungi n'ababi naye ababisinza baawula mu balungi naye mbanyi bapasita bange basajja bakulu betuludde nabo nga ni mu mawulire nga tuli nabo era baŋŋambe kino nkikugambe nti wabeerwe amateeka amalangufu agatereeza nakulungamya abapasita ate pulezidenti ndowooza owulira ekintu bajja bameruka n'olaba omwana nga yenkana bbire n'agamba omwoyo yamutuuseeko naye ng'abantu bamugoberera abatuuze ne balaba nga ddala omuntu oyo mwoyo tannaba mutuukako ne bamulaba nga mwoyo tamulina naye ng'akuŋŋaanya abantu ne polisi ng'emanyi ng'olaba naye abadde oli atulakuuta ekuuta bwe yagivaako n'akola gamba abadde ku nguudo ayogeza ku kizindaalo abuulira enjiri n'ekizindaalo kireka nga bamulaba bayotoka nga alina kyaki alina abagoberezi abantu basuula eyo gye basiiba mukulu Kizito otwaleta ow'enjegere omukazi yaweereza akantu tujja kasa ku mpewo mpozi nga producer akkiriza yagamba oyo omusajja amumanyi oyo omusajja bo bagendayo ne basaba n'agamba naye yabafuuyira ebintu naye baatawano tambula okwejjako ebintu nga balaba emisota balaba simanya biki ng'ogenda nagamba banaife twatunka n'ebintu abamu balogo kati wulira gavumenti eveeyo eteekewo enkola gye omunnaffe omu gye yateekawo ani afuuka pasita tuluŋŋamye tujja genda okwejjuukiza nga ebyakibwetire bizzeemu nga tutegedde ate ekitiisa osanga n'abapoliisi nga nabo bali mu kyaki yalokoka
Zedda nga simanyi nti omuntu w'amagye wa poliisi abeera mu ngeri eyo ey'okulokoka Kizito naawe agikweke mutima guba mutima aba n'ebizibu kati bwe gutondowalirwa n'anoonya we yeekwata bantu anti kati bw'atendewalirwa ng'ali eyo alina emmundu ya gavumenti oli n'amusindikira amafuta emmundu eyo olaba gabeera mu bbaala nolwekyo wabeera okulambika ku ani alina okuba pasi abakulu butuule muwe gavumenti ekyo kiveeyo NGO board mulabe ensonga eyeetereere otherwise tujja kubeera n'ensonga ezitagwa omukazi ono simanyi yattabaana mbuba musanga agamba mukama katonda wange nkimaze kyewantuma oli yatta abaana recently ng'awoza ekyo nkimaze omulimu ngumaze kitegeeza bagwa n'eddalu balowooza mu bintu bitategerekeka babirivinga bintu bitategeera naye nga tebyagamba bannange wano tukusibe musiba abantu abakukkiriza ebyo Reverend Muwonge waŋŋamba nti abantu abamu basiba abantu enjegere Katonda kwata sitaani omusibe enjegere n'aleeta enjegere eza ddala katumulemu tudde n'ani azaaliddwa. Happy birthday bantu baffe mwena abazaalibwa leero ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogwa Septemba. Mubeera bantu bakyamufu, temutera nnyo okwagala bintu bibaleetera nnyiike, nti era mwewala nnyo abantu ab'enkwe. Mubeera bantu abanguyira abantu naddala abo be muyinako oluganda. Mubeera abantu beesigwa bwe mubeera nga mukoze emikwano, ate mukyawa nnyo abantu ababalyamu olukwe. Munnange abazaalibwa leero bingi ebiboogerwako, naye ng'okutwaliza awamu tubayozayoza okutuuka ku mazaalibwa gammwe birungi byokka bye tubaagaliza. Katusooka okuyozayoza omwana Nansubuga Daniela Kinawala ng'onawezezza emyaka 12 kyokka nga ne muto we Divine Kinawala awezezza emyaka 5 egy'obukulu. Bano nno bawala ba mwami Moses Nsubuga Kinawala ne Nakawes Rebecca abatuuze b'e Wellspring ebweyogerere. Abaana bano baboogerako ng'abaleeta essanyu mu bufumbo bwabwe era baagala nnyo okukola emikwano saako okutendereza omutonzi. Nti Daniela yeenyumiriza nnyo mu kubeera omuzzukulu omukulu mu famire ya Saalongo Kinawala Ekkungu Bibbo Kawolo mu division ey'Erugazi. Ng'ono n'agamba nti engeri gy'ali omuzzukulu omukulu kimukakatako okubeera nga yeeyisa bulungi, okusoma obulungi, asobole okubeera ekyokulabirako ekirungi eri batoobe bonna. Divine ne Daniela bazadde bammwe, basenga, bakojja ne bajjajja babaagaliza amazaalibwa amalungi era basaba Omukama ayongere okubakuuma. Nansamba Shakira yabeera kyengera naye era akuza amazaalibwa ge agamba nti yeebaza Mukama olw'ekyengera eky'obulamu kyamuwadde nti kubanga si magezi ge yenga omuntu. Mukama amusaba amukuumire famire ye, mikwano gye era amukuumire n'omulimu gwe. Yeebaza Allah okumuwa ekyengera eky'Obuyisiraamu era amusaba ayongere okumukuuma nga mukkiriza nnyo. Ayagala nnyo okubeera okumpi n'abantu abatya Allah ebiseera bye eby'eddembe nti asoma ku Quran n'agendako ne out ne mikwano gye, ate bye bwabeera tabikoze abeera awuliriza ku buyimba, amatooke n'ekyennyanja mu binyeebwa bimukolera nnyo ng'otaddeko ne ka juice. Ono agamba nti mukwano gwasinga ye Junju Sadat amwagala nnyo, n'abalala kuliko Shakila, Nakato ne Ruth. Bonna abeebaza okumwagala era bw'atyo naye agamba nti abaagala nnyo. Shakila naffe tukuyozayoza okutuuka ku mazaalibwa go, birungi byokka bye tukwagaliza. Eyo nga tuvuddeyo tutwala omukisa okuyozayoza Bob Kins Kibirige, musajja mufumbo, ye nannyini kampani eya Kibo Media. Musajja munnabyamizannyo ate nga businessman, yateeka ku mupiira egya ttiimu y'eggwanga eya Uganda Cranes era nga yambye nnyo okulaakulanya eby'omupiira mu Uganda. Ono tiyali mu nteekateeka ya Uganda ng'egenda mu mpaka eza Africa mu 2017 ne 2019. Atambudde amawanga mangi naddala ku bakyala abali embuto n'abo ababeera bagenda okusumulukuka. Ekyo naffe tukwagaliza amazaalibwa amalungi. Munnange tukusabira birungi byokka. Ate eyo nga tuvuddeyo Nakayiza Santa naye leero ge mazaalibwa ge amwagaliza amazaalibwa amalungi ye mwami we Misango Musa Brian, abaana be kuliko Shifra Bint Watabaire, Sheikh Bin Watabaire, Akram Kabosi Bulamu ne Musango Musa Abdal wamu ne mikwano gye mama we Nabukwasi Beatrice ab'Enansana Enakule. Omukyalo ono nti awomerwa nnyo amatooke n'amalewa nga kuliko kajuisi abamuweereza obumozebwa kwalimu okw'obulwadde nti abeere ng'amusuusa bulungi. Eyo bwe tuvaayo ne tugenda ew'omwana Shadrack David Kayongo, maama we ayitibwa Nakito Sharon. Bebi ono nti awomerwa nnyo emmere ey'omuceere, amatooke n'enkoko. Anyumirwa nnyo ennyimba ez'omuyimbi Fikfa Maika, so ng'era ayagala nnyo okuwuga n'okuwuliriza ennyimba. Ayagala nnyo mami we, sisita we Kirabo Mary, Patience ne kojja we ayitibwa Kabuye Aaron. Shadrack naffe twegatta ku booluganda n'emikwano okwagaliza amazaalibwa amalungi. Tukwagaliza birungi byokka. Mukama Katonda ne be wazaalibwa nabo olunaku olwaleero nga 27 Septemba abeere ng'abawangaaza era ng'addamu essaala zammwe.
ebadde eraga nti no ate abadde bakola mu ddwaliro saidi zawali ewali Ebola nabo baagala kwekyanga babeere nga babivaamu kubanga akasente kayinza okulabika nti nno nabo ke baasuubizibwa tekaze awo nawo wabaddewo ensasagge naye mukulembeza ajjagenda mu maaso n'okubeera ng'ensonga eyo agiyingiramu tannavaayo pulezidenti kwogera ku nsonga y'Ebola oba oliawo ndowooza korona yayinza okuba yali wanjawulo ku Ebola ajja kututegeeza bw'anaabeera nga azze okwogera tumbawe asobole okubeera nga akwanaganya embeera. Katutandike n'amawulire agatambula mu ggwanga erya Uganda. Liigi y'eggwanga erya Uganda gye bayita eya Uganda Premier League egenda kubeera nga eggulwawo ku lunaku lwakutaano era nga jjukira nti liigi eno egenda kubeera nga ezannyibwa ku bisaawo eby'enjawulo. Amatiimu gali 15 ge gagenda okuzannya ebyakyetume byo byagaana. Kati kitegeeza nti omupiira ogugulawo gugenda kubeera esayidi za wali ewankulukuku gugenda kubeera kitende ugenda kubeera kitende ku kisaawe kya Dr. Lawrence Mulindwa nga klabu y'abakulu bano we bayita aba Vipers abawangula ekikopo batuuka ne ttiimu gye bayita ey'abakulu bano aba Bright Star abagenda maaso n'okubanga batendekebwa kochi Asafu Mwebaze. Esayidi zawali ewankulukuku wagenda kubeerayo omupiira ku lunaku olw'omukaaga wakati wa klabu y'abasajja bano bajja okuba nti no bazanyira naye ng'ogwo ku Sunday gwe gujja okusinga anti ku Sunday klabu ya Sports Club Village ejja kubeera ng'etuuka ne klabu ya Gaddafi eya Waswa Bosa wabula Kampala State Council bayita aba KCCA abo bagenda maaso n'okubeera nga batunka ne ttiimu gye bayita eya Wakiso Giant. Era Kampala State Council yagenze maaso n'okubeera ng'efulumya olukalala olw'abasambi n'ennamba zaabwe ze bagenda ogenda maaso n'okulabika nti nno Muganda nge bambala waliwo abasigaza ennamba zaabwe zibadde bagenda maaso n'okubeera nti bazanyira mu sizoni ewedde ate nga waliwo n'abo abagenze maaso n'okulabika nti no baluzinga ennamba zaabwe ne bafuna ennamba empya. Kati squad yawedde era Kampala State Council yafulumiza olukalalo lw'abasambi be yatadde n'egamba nti abo be batadde bagende ategenda kumalako nabo. Omuvuka gwe bayita Sadati Anaku bakakasiza nti yagenze, Patrick Henry Kadu naye yagenze, Asamu Senyonjo yagenze, Elisa Sekisambu yagenze, omuvuka gwe bayita Samson Andrew Kigozi yagenze, mukulu gwe bayita Gigi oba Gift Ali naye yagenze, omuvuka gwe bayita muganda wange Elvis Mayanja naye yagenze, ate kwoteeka Sadamu Juma eyabadde kulon naye yamaliriza nga agendedde ddala okusinziira ku nteekateeka n'ensonga nga bwe zagenze mu maaso n'okubeera nga zitambula. Ffe katuzirinde tujja kubeera nga tubategeeza embeera ezinaagenda mu maaso n'okubeera nga zivaayo esayidi yo mu bitundu eby'enjawulo. Bwe tuvaakaawo tugendako mu nteekateeka ez'empaka zino eza league eya university egenda maaso n'okubeera nga ezanyiwa. University league tugenda kubeera nga tuli wansi wano ku Mobuzi Nakawa. Lunaku lugenda kubeera lunaku lwa leero era nga abakulu bano bayita abakyambogo bagenda kubeera nga batuuka ne Mobuzi. Jjukira nti empaka zino bw'ogenda maaso n'okulabika nti no zeekenneenya nti zeeyongeddemu amaanyi. Abavubuka bagenze maaso n'okulabika nti no baziwagira n'obuwagazi ne babwongera era nga abasajja beekubira ddala omupiira oguli serious ogutaliiko wadde kugamba nti wowe ayijjukira nti kampuni ya Vision Group yavayo negenda maaso n'okubeera nga etta omukago oba ekola partnership n'abakulu bano bayita aba university era nga wetwogerera empaka zino eza University League genda maaso n'okubanga ziragibwa butereevu ku mikutu gyaffe egy'enjawulo. Ku Bukedde TV2 tujja kubeera nga tuli live, ku Urban TV tujja kuba nga tuli live, ate kwoteeka Waluwo nako tujja genda maaso n'okubeera nga gye tuli nga tukulaga enteekateeka nga bwe zigenda maaso n'okubeera nga zitambula. Charles Ayeko Mbuuzi agenda maaso n'okubeera nga atendeka abakulu aba Mobs agamba nti okusinziira ku nteekateeka nga bw'agiraba ttiimu ye obuwanguzi olunaku no olwaleero ejja genda maaso n'okubeera nga ebujjayo ku Mobs awe Nakawa. Omupiira ogwasembye okuba nga guzannyibwa ku Mobs era badde bawala babalunywa Muganda nga aba Mobs be bayita bashi corporate babadde batunka ne bawala ba Engineer Moses Magogo abakulu aba Kampala Queens gwakomekerezeddwa nga timu ya Engineer Moses Magogo ebala egolo zabadde bbiri ya Kampala Queens ate ng'eyo ya Mobs ya shi corporate yabadde egenda maaso n'okuba nti no ebala egolo zabaddemu. Katika tulinde tulabe oba abasajja banaawa ku bawala essanyu eribadde luludde okulaba nti no lirabikako essayidi eyo. Bwe tuvaakaawo ne tugendako mu mpaka za National League ezigenda maaso n'okubeera nga zizannyibwa wali ebweru w'eggwanga erya Bungereza bayite England badde batuuka n'eggwanga erya German ku mupiira ogwazannyiddwa ekiro yakikeeseza olunaku no olwaleero era ng'omupiira guno gwagenze okukomekerezebwa nga Bungereza ebala eggoolo zabadde 3